Gyoli gyosinzira okulabika nti mukwano gwange otuwuliriza ku Power of Africa Radio. Olunaku luno olwaleero ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2008 gye nkutute obunkenke mukwano gwange obwali wakati w'amawanga gano abiri, eggwanga erya Iran n'eggwanga erya Isirayiri. Olunaku luno olwaleero obunkenke bwayongera okulabika nti bujja wakati w'amawanga gano abiri, nga Iran egamba nti eggwanga erya Isirayiri lyali limaze okwongera okulabika nga lirina omuzinga gwe bongedde okulabika nti bagezesezza. Obunkenke bwayongera okulabika nti bujja mu wiiki eno yennyini, abasajja bamanyiddwa nga Abairani nabo ne basitula ne bongera okulabika nti mukwano gwange bagezesa. Wano nno ogenda okukkakkana omusajja amanyiddwa ng'Omuyiraani n'avayo n'alabula n'agamba bwe Isirayiri bweddamu n'egezesa omuzinga omulala gwonna egenda kulabika nti egikuba eggwanga erya Isirayiri. No neriga nti oke kale bwe kiba nga bwe kityo, Omuyiraani agamba nti yali ajja kulumba eggwanga erya Isirayiri, kibuga Tel Aviv, ekube ne base za Amerika eziri munda mu ggwanga erya Isirayiri sobole okulabika nga zisaanawo. Isirayiri bwetegeera kino egamba twali tukutandisa okukola enteekateeka okuziyiza Iran obutongera kulabika nti ekola ebyokulwanyisa ebya nukiriya, ng'egamba nti ebbanga lyonna Iran gyemala ng'eweesa ebyokulwanyisa ebya nukiriya bo tebali safe. Ng'Omuyiraani agamba singa bukya ku makya Isirayiri neeyagala okwagala okulabika nti eddamu okugezesa n'okutulumba, naffe tugenda kulumba ekibuga Tel Aviv ne base z'abasajja Abamerika tusobole okulabika nga tuzikuba. Wabula mu biseera ebyo eyali pulezidenti w'eggwanga erya America, Hussein Baraka Obama, yali agezaako okwongera okulabika nga asitadinga embeera okulaba abaffe Isirayiri, enkolagana ya Amerika n'eggwanga erya Isirayiri, enkolagana ya Iran n'eggwanga erya Amerika eyinza kulabika nti efaanagana etya. Akadde kaatuuka nga Obama talinaako wa waagamba nti mpagira ono, mpagira ono. So olunaku luno olwali lwagenda maaso n'okuba nga lujjukira mukwano gwange lwali lwa bunkeeko naagezesa bwoddamu n'ogezesa nja kuba nga nkulumba. Zaliwo nga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2008 bwe lutyo bwe lwali.